ensangi zino tulina ekizibu. Singa tukigonjola kijja tuyamba nnyo ku nsonga nnyingi okutereeza ensonga za service delivery. Ssente y'omuwoomusolo empibwa nnyo. Iri ddala. Ate kino kiikwatako nze ng'owa NUP n'oweekitiibwa Nabbanja wa NRM naye kimukwatako n'abalala b'ebibiina ebirala. Ssente y'omuwoomusolo bw'ebbibwa, ze nguudo embi, amalwaliro omutali ddagala, amasomero agaagala okugwira abaana baffe lwa ssente y'omuwoomusolo okubbibwa. IGG yatugamba nti buli mwaka ssente ezibbibwa obutabalika 10 trillion shillings. Kati gwe teebereza ssente ezo zaalikoze ki? Zaali zimbye amalwaliro ameka? Zaali zimbye amasomero ameka? Zaali zimbye enguudo ameka? Bingi. Obuvunaanyizibwa bwankwasibwa nga leader opposition kulondoola mirimu gya gavumenti, to keep the government in check. Era oweekitiibwa Nabbanja olumala omubongako era nga mutwalira nga mugamba kino ne kino ne kino kubanga bwe buvunaanyizibwa obwankwasibwa. Oweekitiibwa Nabbanja, banne tumanyise enguzi era ddala eryalaali obisisa wa Kyagulanyi kusomeramu nga sikutya ensonga ey'enguzi egenda okusula eggwanga lyaffe. Ssente bwe zibbibwa, amabaati gabbibwa ate naago gali mu ofiisi ya Nabbanja. Ebintu bino biswaza ate kaakati ne paalamenti naffe tutandisa ate okugira tutandisa okwonooneka. Bane mutusabire tubeere n'omutima ogumalwa ogumala kuti ogumatira n'owange omalwa. Bw'oba oli mukulembeze olina ekifo ky'olimu ofuna omusaala ne alawensi ezi ezo zikumale. Tukwata mu ssente ya muwoomusolo eyo erina okuzimba amalwaliro, enguudo, amasomero n'ebirala. Ensonga eyo si ya byabufuzi, ya Bannayuganda. Omukulu Ssenyonyi agambye nti amabaati mukkirize ng'ogereko kubanga nasirika ng'omuntu wa bulijjo. Ssebo omusumba mu 2021 banfuula Prime Minister, nasanga nga baagaba dda amabaati ago okumala emyaka 2 nga gyegali mu ofiisi ya saaba minisita. Omanyi kye nakola? Neŋŋamba amabaati gano tegalabika, ge bagaba galagawa, tosobola kulaba nnyumba n'ogaba nti eyo baagiteekako amabaati gaaki ga ofiisi ya Prime Minister. Ne ngateekako kkala era abalaba amabaati ago, ekyo kiragiro kyange nga ngezaako okukola obwerufu. Era kyayamba nnyo amabaati g'obwasaaba minisita okulabika olwa kkala gye nateeka ku mabaati ago. Ekyo nsaba munkubire mu ngalo. Ekyokubiri, ndudde nga ngaba amabaati na wano wenyimiridde wano waliwo ekereziya bagiyita Kaaliiro, nagiwa amabaati 300. Kaaliiro eri wano Kalungu, ago ge baagamba nti gava Kalamoja, ago tegava Kalamoja. Amabaati amalala nagatwala Hoima. Bw'ogenda Hoima ku kanisa y'aba 7CD olaba nga bweyakayakana, ago ge mabaati ge natwalayo. So mulekeraawo okunnangira obubbi bw'amabaati. Wawulidde bagundi bano bampuuga beegabanya miliyoni 5 z'erinnya lyange waliwuliddemu? Mulekeraawo Ssenyonyi, nammwe Bannayuganda mwenna mulekeraawo. Situwalangako mabaati saga twala wange. Mulekeraawo, mulekeraawo. I repeat, bemba temwina bye mukoledde bantu, mwogere ebyammwe bye mukoze. Kubanga mpulidde kintamye. I think the country must know the truth. Mudda mukwagala okulinyirira kubanga temwagala njogere ku bubbi. Ne muteekako ekyamabaati, nze sibangako mabaati. Nagenda okujjamu bwa Prime Minister nga nze naseresa mategula. Ennyumba yange teriko mabaati. And so I think this should mark the end. Amabaati amalala nagatala Kagadi. Waliyo ekereziya bagiyita Kinyalugonjo, era bw'ogendayo olaba amabaati gye galaga. And so mulekeraawo Ssenyonyi. Ate ago sige Kalamoja, by the way. Mu ofiisi ya saaba minisita waliyo ekitongole oba minisitule y'ebunyolo, amabaati gye gava agagenda ebitundu by'ebunyolo
agaje Masaka gava mu Luwero Rwenzori agage ndye Busoga gava mu ministry ya Busoga agage na mweza ni Uganda yo ministry ya mweza ni Uganda and so bareke kuona na manyagaba nabwe. I think this marks the end of that topic. Abantu babu rwabye bogera ne batandika okulangira abantu bogereza abota ndeza jogera abota atenze sirazanya mpewo ngaze mulazanyi zo rwalero bogereza akatono kazira mu maso nawe miliyoni 10 zize nazo abazi rimpiki sagala sawe ate ngabe muulira ofisi ya lead of opposition Bajwa says he's neza lead of government business. Yes. Checho. Era kweze entono ze nyina. Zizino. Zizino zange. Lead of opposition ni bakuwa sente. Mulete sente. Muleke ryo kusaga. So. Tengelenga waza manji na kaluru. Kaluru na bebaja wano ne baba limba. Bebaja wano ne baba limba. Mbubote baina sente biyabu limba. Tufuna sente zezimu. So bebaja anga baleke kubabu zaabu za baba we sente. Bezi baba. Bate bazi inanga bazi kona mwe bidala. Baleweke kukona lip service. Mwogera mazima esente government ya zibawa. Bonaba no basasuru wa government. Mwuride. Mwuride.